abakatuliki omusiramu omusodokisi oba omusevenisidi bebantu bokka obali eddiini zokka wano mu Uganda ezitambula ne Katonda. Nakugamba Katonda bebantu mu Uganda, saidi y'abantu mu Uganda be Katonda. Sitaani nawo omumanyi. Sagala muddamu nakugamba sitaani ye mwami Museveni. Era ekyo kyatulemesezza okulaba nga tujjawo sitaani lwa nsonga nti waliwo abantu abakyalowooza nti sitaani y'alina okubabeererawo. Faza oyo nze nasooka omulaba gwali mukolo. Namulaba ku NTV, omanyi ndaba nnyo NTV nze. Namulaba ku NTV ng'asabira ababaka abaali baakalayira. Ye faza yekka eyasooka okusaba akalulu mu lujjudde n'agamba nange, ku mulundi guno temulonda sitaani, mugende n'abantu be bakola ki? Nga be bagenda. Era abantu mu Masaka n'abasaba balonde Bobi Wine. So kati okubanga bwana mukulu ono, nagamba mwami Museveni bwakuwa omutwalo ayongerako zero. Sitegeeza nti zero ajongeddeko mbu n'ofuna kakadde. Wabula mwami Museveni akusekera n'akuwa obutwa. Mwami Museveni aterese bwana mukulu Richard ebbanga kumpi lya mwaka mulamba. Nga ye bwana mukulu alowooza demokulasiya musajja abivaako. Niye kankulaga obubi bwa mwami Museveni. Sindisa omusajja aliwedde okufa, teri mubbi ayinza kusooka kukoleeza mu mmotoka n'akoleeza n'akikindana n'akikindana. Teri mubbi ayinza kujja n'akoleeza mmotoka n'akikindana ne batuuka n'okumulaba ne bamukwala n'omukwala nga emmotoka agiri munda n'abeerawo bajje bamukubemu. Bwana mukulu n'amutagala abagamba temukuba muntu. Tumutwale mu kkomera, tumutwale ku poliisi. Olw'okuba omusango gw'abadde mukole oba omusango mukole, baagala okulaba nga bwana mukulu agenda yeegatta ku bantu abatalina kufuna bbeyiro. Bamuvunaana n'okuba nti yassa omubbi. Era nkyasikiriza nti sekirime yali azze kutta Nantaba. Mission n'erema kati bw'erema sekirime agenda okutuuka mu kaduuka bajjamubuuza Nantaba bajjamubuuza kuba ne Nantaba yalina amaanyi nga jakangakanga poliisi eyo boogeze omusajja ono ebigambo nga balina omumuggyawo. Bannange abatulaba mbaniriza nate mwebale kukomawo ku programu yaffe n'ekire kyankuba eba wanonwano n'ekire kyankuba. Leero Hood ali mu bibuuzo, The Big Hood. Tuline dokita omusajja alina enviri ennyingi ennyo ze babalawo bazi ku mutwe gunyirira yeetala tenate. Nekyo nakyo kiri tujja kikuza amanya gange nze Kayo Wisdom mutabani w'omulaalo yakulira ku matu mutali mumazi n'esseriraaka. Mbajjukiza bulijjo nti twave Rengo Isingiro ne tuyingira hano mu Buganda tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka we twatuuka n'engero ne tuzikyusaamu. Bino bye mugamba nti waligwa wendigwa tumala kugwa ffenna ne tuggwawo. Ssaabasajja Kabaka alisembayo okitegedde? Era nze ngamba nnyo abasoga, abaana abava e Bunyoro, abava e Tooro nawo wonna wali Obwakabaka bonna ene kingdom mumala kugwawo. Bwe mulabanga omuntu alumba Obwakabaka mumuyingire. Nze kijja kijje. Nze oba Museveni oba ani kasita alumba Obwakabaka nkuyingira nyabule nyanya. Okitegedde? Now tutuuse ne mukulu kire kyankuba waliwe kire kyankuba ono mwebaza. Nabagamba era nkibajjukiza nti kire kyankuba ono y'omu ku be nalaba wano mu Katoogo nga tuli eno ani abantu abamu mbagamba kire kyankuba gye nva bawakana bagamba mbu bambikozesa kulaga nnyo. Mbuba ndi munaku oba simanya kufuna kisa kati nenga kati banayi oba ku TV no nyonyola abantu kwanga fe tuli proud je twava nze nange bwayi kanayo nyonyola abantu oba nyonyola abagamba naye newe kyona kye kiri fe tuli bana beno bagetto kati nalabanga kye kyankuba ono nga bebamu ku bafaita era roni yewu nyanaga musajja wadda nti ya atamanyi story yo jakuddayo ku Kayo Wisdom Official nonya kire kyankuba
urabeje yatandika ngatunyonya yekumako ko muriro nga yagara change byonna yabikola sokati aberaho one every week ne tubanga tunyonyola ensongezi badde mugwanga nabagamba nti bobo njagala enamba yange eri 0701 ana mwenda ana satu mwenda 0701 494039 bobo ino obaka bonoba embassy yeyo bachechi ganye busindikao obankubira ku WhatsApp tuogere that is 12 akalango mujja kuba mukalaba doctor akalango kakuba akemiti yes akamusumba success mbasaba mukubira musajja omusumba success njja kuba nsome namba yayo jebujja enamba yobo ina sente million 2 kitundu akufunira ettaka nobanga liyo kumala emyaka musanvu nakusimbira kemiti between emiti 2025 ku 13 ejaka itunes actually ne bana abali bagamba nti emiti jaka itunes jitetaka ejo ja paini yakufunira ettaka najisimba boba toina ttaka ku million 2 kitundu boba ina ettaka lyo yajja nakusimbira we emiti ejo ku million 1 kitundu ate najirabirira okumala omwaka mulamba najikuwa nga toina chewe kwasa notandika kunoga bunozi said yes they don't say ne mukuru kire cyangwa batugenda kutwara da kikasa to basa tumutana mbade sagara mboze ne itewo nga she cyangwa bono taina champa de che cyangwa basaye namugera kwa mura ku live nabagamba njya kutandika mu abantu baraba ku live nga ndi kukaye wisdom official nabagamba njya kutandika kuleta abana ba ghetto ndeto mukomu nga bambuze bibuza ku live ne kire cyangwa bono kakati kire cyankuba nyine ekintu kiguddeho mu gwanga mbadde saga tugende nga tukyogeddeko faza bagamba nti nupu nebesije nupu ne bobweni basinga bebasi actually bebasinga tribalism basosura mawanga ne twagenda okukanya kubanga neewunya nagaa naye muzeyi wange badaye ebintu bya bobweni bimulidde yagamba yajja ku TV nagamba nupu ne bobweni basosose mawanga kyovula bawangudde mu Buganda ne busoga tugenda okujja list abantu bayise mu Buganda nga bajide kukadiza nupu nga basinga bo western aba mugisha luno gundu we miti ya na kansala munange abade kansala munange kisanye kiwendi bamita nyeko Derrick nyeko machindi oyo yajimmenya nyeko muchapa dola nyeko bagenda okubala nga nupu abantu beina abatali baganda banji nnyo kati bagenda okutunula mwena alemu nga western region tosobola kuliayo kujjako ng'ova mu lunyiriri nga n'omusajja yali aladisi bamitanga baine ngoma kijja na ngoma yali aladisi wembalala kijja na ngoma yavuganyako weni byanyima yali aladisi wembalala naye nga musoga naye we yatu ng'abakoledde bamwagala we yatuka okwesimbawo bamusenza luti naye nga mu Buganda Bobi Wine Museveni gwavunana nti nomususa mawanga nga ye batuletedde nyeko actually oleseno lete nyeko nyeko Derrick yabeerako mu nkuba za mboko za Buganda oyo mwana za neewunyisa era kyobola nagamba abantu nti Buganda wetwogera ku Buganda tetugamba Baganda bokka nze nyeko Derrick abadde kansala w'abavubuka emakindye mu ggombola lya Makindye nga nze ndi kansala w'abavubuka mu ggombola lya Kawempe mu kisanja kye kimu kino kye tulimu kye kiwedde yes naye kaakati byonna kyonna kye kiri nyina ekintu enjaga tukubedda kikasa tutuve wano waliwo faaza faaza oyo yayogera nnyo mu campaign era ye n'alaga gy'awagira ekitali kibi kubanga era twafunayo bafaaza ati sina bafaaza bachibishop baabagamba nti katonda abagambye president Museveni yalina okuba pulezidenti wa wano ate we kyajja kuba pasita b'abalokole bo bali bannange katonda abagamba muntu ogwo gwe bamanyi kati ne faaza naye yavaayo nannyonnyola ye faaza yekka gwe nalaba ng'ayogera ku kuttibwa kw'abantu wano ng'ayogera bana abamu kubanga ebiseera batta nnyo abantu n'obbawamba kati faaza oyo senga dokita osobola omulaba eno akyaliwo ojja mulaba omu kwennyalwe kakati faaza oyo dokita ssebo jangu ku kamera senga ajja kulaba togenda nga takulabye akubuuza emmere ekuma bannanga abatulaba tulina wano omuntu omwalabiri omuntu ogu alimubuuza emmere emumaze fenga enjala etutta kaakati faaza oyo abalokola abali mu Kampala bonna tekuli yayogera kukitta bantu I think oba yali dokita Sserwadda yayogerako ko katono oba bakuba amasasi bitya nenze faaza oyo yanneewunyisa ne ngamba waba katonda faaza oyo namwina ne bannange katumba saawundi eyo tetukola bubi eyo abaganda baffe bali kakati njagala kikino faaza oyo
yavuddeyo ne bamuvunaana omusango bamuwandikidde aba CID bamuvunaana mada naye nga story ogimanyi njagala ggwe abagituwa omanyi saagala obeera wanogimpa wabula bwenze kyensuubira nze nze ŋŋankiraba muntu ggwe nga bw'okirabamu okirabye otya faaza omusajja yajja nga mubbi omusajja yali ayagala kubba mmotoka ye right yes anaye gwe ginyumye wenaajogere nnyo nginyumye kaye abantu bagamba mbu tompa budde oluusi tuba tufaanaganya batuli mu Uganda ffe ate ebintu tutera obiraba kyekimu tubiraba kyekimu alwakwaya ebyo bigenda nebisukka nebijjamu monke gundi ekirala kyokka kaye nati ze nakusooka mu kintu kati nze okuba nga nze nakusooka mu kintu kino ate weeyo kyako sinne olaba obintu tonnabiraba tonnabikakasa era olaba okyagamba mbu okyagamba nti mwami Museveni okyamufiiringa ekizibu nedda ssebo naye nga nze nkugamba bino katulina option ndi tetwalina option sikya ekyo crime cartel option kagambo kabi nnyo anti luli yali atunkate ate nga option in alternative byonna byebimu nze kali musomesa ne bannaye kire kyakuba aleeta obugambo oba yabuyigira mu lubuto lwa maama we nze nasomera ku wise parent gye bajereka mu katogo mu bwayise mu mazzi naye kati ku nsonga y'abasomesa omanyanga ku nsonga ya faaza n'amanya mutunoonyeza amanya ye mugisha Richard ewalinnya era njagala yono naye Richard kiri kyakuba njagala okutumirako faaza mugisha Richard ha tewaswaziza abawesitana omanyi bagana ne bagamba mugana ne mugamba mmwe abale wano ti abawesitana teriyo bachenji nze bulijjo ndi mu katuliki naye nga sibikkirizaamu kasaba akutte faaza ne sapule yange ne njijjayo eky'omukisa omulungi nti n'omwezi gwe tulimu gwe guno gwabiikira Maria ngenda tandika kwoyo faaza ngenda kwambala sapule bannaye babeere bangulira sapule faaza oyo yagimmenye nze sikuvoola ddiini agimmenye naye ga mazima abasiraamu abakatuliki abasodokisi oba abasevenisidde be bantu bokka abali ku luse ku lunyiriri lwe lumu ne Katonda bano abasigadde bonna bakkiririza mu sitaani Katonda kanyemu kawe kimyo kimu si sitaani oli ow'omuggulu si sitaani oli ow'omuggulu kira kyankuba nfuga speed n'owulira nga nkugamba bino wammanga kankiddemu abakatuliki omusiraamu omusodokisi oba omusevenisidde be bantu bokka obali eddiini zokka wano mu Uganda ezitambula ne Katonda nakugamba Katonda be bantu mu Uganda saidi y'abantu mu Uganda yeebo be Katonda sitaani nawe omumanyi saagala muddamu nakugamba sitaani ye mwami Museveni amadini agasigale gonna gonna gasinza sitaani gana amalala tegasinzaani era ekyo kyatulemesezza okulaba nga tujjawo sitaani lwa nsonga nti waliwo abantu abakyalowooza nti sitaani yalina okubabeererawo faaza oyo nze nasooka omulaba gwali mukolo namulaba ku ntivi omanyi ndaba nnyo ntivi nze namulaba ku ntivi ng'asabira ababaka abaali bakalayira mu Masaka ne bajjayo obutambi bwe obwemabega ng'asaba akalulu ye faaza yekka yasooka okusaba akalulu mu lujjudde n'agamba nange ku mulundi guno temulonda sitaani mugende n'abantu be bakola ki nga bwe bagenda era abantu mu Masaka n'abasaba balonde Bobi Wine balonde abantu abo abakkiriza ne Katonda bave ku bantu abo abakkiriza ku sitaani meseji ya bwana mukulu wadde ffe tumuyita faaza meseji ya bwana mukulu negenda mu Masaka mu Masaka region balina bye bankubira akalu naye nga bafaaza ono banoonye lumondo banoonye enkoko mu Masaka region
Waliyo chita taibula imu ya funa bweruengo. Atena ye karika kwatamu. Kubaba amu wabida na ye nateka mu mkono kwa sitani na kubumana wanupu. Chita taibula imu mkwano kwa ngeyo. Kugame tuwaliko mkomera lierimu. Ngatu wakanya mwami Museveni. Ye na agende wa mwami Museveni. Nize nesigara jengi. Omulale yazemo kuwangula musango guwangula no kuwanguza kalubaka mukuba yawaba ati yawaba kumuwangula mubba wabula yawaba mbolite yasoma wakali kalungu babukomansi mbiye abasigadde bonna message ya fazwa ono Richard bwana mukuru Richard ji yabagamba bawuliriza abe masakani balonda side ya Katonda ne bakuba abo bonna bakiriza mu sitani soka cho kubanga bwana mukuru ono Nagamba mwami Museveni bwakuwa mutwalo ayongerako zero. Sitegeza nti zero ajongeddeko mbu nofuna kakadde. Wabula mwami Museveni akusekera n'akuwa obutwa. Mwami Museveni aterese bwana mukuru Richard. Ebbanga kumpi lya mwaka mulamba. Nga ye bwana mukuru alowooza demokulasi. Musajja abivaako. Niye kankula gobu vigwa mwami Museveni. Yesi ndi so musajja. Aliwe do kufa. Teri mubi. Aiza kusoka koreza mumoto kana koreza na kikintana na kikintana. Teri mubi. Aiza kujena koreza mumoto kana kikintana. Nibatuka no kumulaba. Nibamukwana no mukwana nge mumoto kajiri munda. Na ataji simbu lako. Na agenda. Omusajja oyo. Yeche yune, yajikolezeza, neyaka, nasika abantu bajiba mukwati. Nabera o bajiba mukube mu. Bwana mukuru namutaza abagamba te mukuba muntu. Tumutwale mukomera, tumutwale ku police. Olokuba musango gwabadde mukole, oba musango mukole. Bagala kulabanga bwana mukuru agenda, yega taku. Ku bantu abataina kufuna beiro. Bamu vuna nukuma anti ya so mubi. Nenga waluwa batali babi ya mafude nga zebula. Chido chankuba, nina chenjaga roku ya mba abaturaba. Abata agobelede. Omusajono, abaganda abana. Nkugambi. Cheyune. Ya zengo mubi makaga faza. Mugishe ya wagire nyo bobuwaini. Ya wagire nyo bobuwaini. Era faza ni ya gamba naba antokuronda abanu. Aba, tebalonda sitani. Njaga abantu jababu zembozi. Tebalonda sitani. Fazo oyo mumakage bamutereka government ngoli amulabo ati wajjo mubbi agambo azokube motoka. Nakikitanya yenabera. Ali mu motoka munda. Arabenga bamulabanga bali che bapangira fazi. Abantu wajjo mubbi. Yafa bamukwate bamukubeko afe. Bajjo mukuba. Faza mutasa bale mukuba. Bamutwala ku police. Bamutwala ku faza mutasa mu bantu abagize abazono abako obubbi abatalina ku bubbi bokka abali ku bantu ababatema ebijambia. Very good. Faza akwata omusajja ono bamutwala ku police Masaka tokubira yonduru no muntu nadduka aba wakufa obwati aba wakufa lwansonga balina okutya ku ebijambia. Baino kutia kwe bijambia. Ela mtu ya gubakubile nduru na duka. Chitegeza yoyo ateme bijambia. Kubudu obwe chilo na dala. Cheyune ya ze na gulao. Na kikintanya. Na ya se motoka matala. Na alemela mumotoka. Faza si wadogo. Wasa watamale miruni. Faza wa kitabo cha Katonda. Chogabe kitabo cha chasi vya mikono ya ambegele kusembole mumotoka. Ono musaji ya zenge chigendu wa chikufa. Neba kuatile kufaza ugubu teni. Ere batu sizeo musajja mukaduku luka polisi nga mulamu polisi jeba mutute ye yaso omwami ono. Kana polisi ya peye mirembe. Bino bikugamba na bikugamba kuodebe. Ba. Na bikugamba kuodebe. Na bikugamba kuodebe. Waman no chitofu. Na bikugamba kuodebe. Fazo, nabaya akantu. Batu sizeo musajja ku polisi nga mulamu. Nga mulamu. Kare. Ba. Faza baku wata babi babili. Musole jo manjiko baku wataka bantu babili. Mukaduku luwachi mwafili demu bantu babili. Waluwa akabadi yao.
Alabi kono woku bidi yabade mkaduku yama nyiti ori yabade mulamu. Baga labo nileza faza buta wagira sitani. Baga la nyo kuboneleza faza ukule wangata bamu jia kusitani. Ubaba muteka kusitani, kusaidia sitani. Faza yeta liwede kugenda kusaidia sitani. Bwana mukuru, yalonda yalonda katonda. Yasala woku sinza katonda. Na kugamba katonda. Beba antuba na Uganda sitani beba abatuba. Beba abatufuzobu bibe beba abatujeko beiro. Bwana mukuru, bamutaddeke kisango ngache bateka kuodebe. Kubaba baya ye yataasizza abantu obutamukuba. E Masaka, obudde obwekiro mu bijambia. Omulye nakuba enduru kugambi. Saa zino hizo tosimatuka. Tosimatuka. Kubaba bantu bali mukutema. Neba temi. Bali bazze. Faza na ataso musaji. Bwana mukuru na mutasa na mutwala mukaduku. Mukaduku nga mulamu. Nga mulamu. Bamuyise yasanga yo. Mukaduku lebasanga yo babili. Abafudde. Noye yafudde bwana mukuru ye yamukubye. Necho kono bamuta. Watyango ono yatuse sya na aguma na agamba. Ntisicha afudde. Nibatandika nokula nagana nono woku bila ino moti ya mukaduku basobuloku okuvunana bwana mukuru Richard. So ogwo musangu mujweteke kwagala kuboneleza bwana mukuru obutawagira sitani waliwo ekintu ekinsesa era iyo sagala bantu bade mukugamba chibi chibi chi ogwo musangu mukole okulabanga bwana mukuru bamuvunana okutta omuntu jikira ogwananta ba ogujukira nanta ba yakubira kubira police nateko omuntu kumpingu nateko gwaoneleza police gwaoneleza police ndi police nungi yak Nantaba yakubira police naleka nga mutadde bukabangali kubanga ne kumpinga ngali kumpinga ale nagulya nti bamukubya amasasi nafa nibagaluvunana nantaba nze nali chasikiza nti sekirime eri azze kutta nantaba mission nerema kati bwerema sekirime agenda okutuka mukaduku bajja mubuza nantaba bajja mubuza kubanne nantaba yaina amanyi gajja kanga police bogezo musajjo ne biganga bayina mujjawo jetena juridi sikasanga ti mtu ekomiwa nokasanga si ekasanga bobuleeka wempe ne mubeka wempe ne mugenda mbutu yali ku mission nge ino ku backing olinga amazo kuba nanta ba masasi era ye ino mugo ba emweku yali get aweka bo yale merero olinga bamukute nanta ba kakasiza ti amukute police emukute nga bayina mmutta nono musajja bayizo kuba bale basindize nakutta bwana mukuru yena atuka yona afuna ekitengo naagaana okuta naagamba wakiri abantu kabankwate ngambe bankutte nefulu omubbi nengo oyo musajja bayinza okuba bawadde bamusindise kutta bwana mukuru nkukkiriza omusajja baba bamusindise kutta bwana mukuru si bamusindise kubba bwana mukuru kuba omuntu abba nze nga nyingidde mu motoka yoka ye nga nze jibba sina wenyinza kujja kisamataala nenemo gisimbula nziru kukalansanga omusajja yatuse inafuna omutima gwa Katonda n'agamba sikyasse bwana mukuru bikira Maria yamukuru chovola banga yagenze ku suicide mission ye wachi okufa obo obutafa okufa obo okutta chovola nga byatuse mukaduku lera bamunyize story ya faza mukuru Mugisha egenda kunyumira nnyo nkugamba bino wabanga iye Mugisha ogwo gwafudde tebakyasobola mukwatako andi kakati ya wanga suara baamu sindiki dedechi baluwa baamu ita kusia idi chifu ee yeah. Echo chafu nde chikana kufira wonga bora bemundu za bobi wani wezabu lao kanywe mwao chifu haa chikana kufanga wako gamba mbuwa vika museveni ne chifanga bala wa chifu haa nakube mbuwa zili kochekera baba ni wakanda vika museveni echa wana mkuru kose kanzi kuhide wana mkuru yera gadensi ntisiwa gira museveni bwana mukuru yabadde wakuttibwa kulumbibwa kufa byaganya okufa bwana mukuru bamutegeka mukabenje nga ayume bwana mukuru oyo Richard aina kufira mukabenje nga ayume kino kyo kumusindikira batemu bamutte kyaganye ale nokyo muntu ala mukoti bagenda kuswala bagenda chikola ba, ne bagenda kuswala kan oina choyongera ko kupaza njagara ogwere ku SDS aka jabu wa police omuntu ko balesenga bakubye wache hamu tutemudua yu na mamu teka kubu janja. Wache hamu suziza mkaduku runga bala babukubi.
Na yao woku biliwa mwogera kwa polisi, nitu waliwa wukuli ya fude. Atoso wolo kufane papa. Baso wolo kubikanga papa ya fude. Mwini mwakisidenti ne papa. Gwebali zo kuogera kwa. Tweli ya gana. Kationo. Yeyeba de papa, yakolanga papa. Yeo mwe mtu wa mkulu. Yoko lango yo woku biliwa woku biliwa. Kwa mwogera nakupa linga bagama mwafude mwogu. Njagala. Echo tukena chongera kwa. Kubango manyi. Abatulaba mwenye abali mdaspura mba gamba nyonti mubelelewa abantu abali kuruwa abantu. Chobora mba gamba nyonti mwagire nyo. Bano wana abano kuba kuba geto parliament bibo ugera chile chankuba. Elewe muuri yanti nubaino umwana kwa kute. Kuba kati mfaza mugisha. Richard, ya geno kunguliza. Rwakwa doktor na yomo yuguwa mugwa. Njagano mtu haino mwe ya geno kunguliza yusapure. Njambale kuruwa faza mugisha Richard. Dokita njaga uleta no sapure tegere oranga ya burake tegere kaburu nyinga si ya chuma na yu awuzi anti ye chuma buribu kutuka mangu era yange munange ya mwamfuna mpona najiguze nkumi satu ngenda jambala nganzise chitiwa mufaza Richard Mugisha netu genda story ya faza Mugisha. Neba na gubo musange yu nekukomele. Tugena biyo gira kubala visa. Keba sobo la gutu wala mumaso. Ngugambe guafude. Nekerezi ya banajita wa. Keba sobo la gutu wala mumaso. Oyo musange ya fude. Polisi. Okumele. Oleba DPC. Oleba chiringa. Bate miyabantu e Rwengo. Bate miyabantu e Masaka. Neba mulidwe yu ne DPC. Nogu. Neba na bakula nga chitaka fwegwe. Tuineka wempe. Ba operation commander. Teba ine nogu kwa bakute bulaga jafu buwachi. Bulaga javu bwa bukulaga jya milimo jawo kwantuwa tebayina lwansonga yansonga yibo omulimu gwali mu Museveni kati na guno tebayiza kutusa muntu goba kubye police yasoka muga bamu mutwale mu dwaliro ne musuza mukaduku okulaga nga police ya mtu seba mulonjo ngabayino mwetira era be bamuse police ya mse era police ya ino kwati bo bulaga javu bwa kuleka ntu mu goba bale sengi bakubye. Bwana weita wote no oli mu video za fe na weita ratara we no linganga ochegera bwana mukuru taina bwe yase ye chichengambi taina bwe yase omaye chito chinyumide mugundi mu video eno ogambi waliwo goita stand ne mbwasoro kutereka na sirika noloza ntere na goloza yakuvako asobola no kuwa sendi na goloza walanga goloza munno nyo kumba akuteresi nage nakubalula. Nzira bino byemziba kugamba ngate tunneja ko monke masita. Bino bene bya kutu. Muzika mudachika, muzika kone besi jare sero dikade. Chafaza mugisha ngenda kwambara gundi. Nze besi ya ine. Netu no chidako. Eh, besi ya ine bintu bibiri. Mm. Ile banange bana Uganda abagala monke masita tuvire. Mm? Bonna bana Uganda abali ye abagala monke masita tuvira. Muchibira cha feche ne chasimbe bakatonde kirungi. Mm. Ekiteebereza n'okuteebereza nti Eden yali wano. Nti Eden yali wano ku Pearl of Africa. Balekerawo kuvuma abantu abatadde akayinja ku nkulabanga Monke Master atuvira. Kanyongereko katono nnyo nsonyiwa saga kuyingirako. Waliwo abantu abasacrifice nze obulamu bwabwe. Besi jaine ebintu byakoze ebyaddala. Gatu ina kusirika na mwa respect. Nkoyo kulaba ba na Uganda. Nga mufu mabesiji. Ya. Yeah. Kubintu. Ni wankubadeka la badako lila sitani nga boe baroza. Mm. Nga wabade boe baroza. Na ye mkubanga achikola. Mm. Chibu usizaba la lukulaba nga bavayu barwani. Mm. Kubanga mga besiji tanaja. Mm. Batono nyo. Abadja. Nibavayo nga besi jitanaji. Okuvayo kwa besi jekule seba anji nyo. Okutani kukuwa nisasi gundi Monke Master. So kubanga ze na agama mbu chine chisinde chikozechi. Chize. Kawenke no boti. Bebali balu anumu jamu ntebi. Mwami Museveni kasi ya genda musiko. Nga kwa de Mwami Museveni. Ye afundi kilu wanga agama mbu Mwami Museveni ya rumbo boti. Mm. Mwami Museveni si ya Jacoboti. Ngani wangu, wande Mwami Museveni ya kube mundu wa kujakoboti. Nesi ya Jacoboti.
Omurenge ko bote yali lutwa mami Museveni yajja ko lutwa. Naye mayindi no baina engeri abutaba bo babuandika nola anti Museveni yakubo bote. Yakubo bote nesi ya mujjako. Nesi ya mujjako. Lutwa yajja ko bote. Ni wabula mwana. Waliwe kibinja kya lutwa nga kikubo bote. Waliwe kibinja kya binayi kya bakayira. Kayira nga nabo. Waliwe kibinja kya lukwena nga kikubo bote. Stani kwetu ine Uganda, tetugena mukuba. Na force mu awangu. Nti nupu yoka, yegendo kubo msaji mwja. Nuhitu wadelebezi yega, yeka yakuba stani. Ina ya mule mele lwa. Sawa zino tufu nyomu kisanti, walio edini endala ya nupu. Stani yekuba. Walwa dini endale ya besije. Ekuba. Mujireke. Edini yezo. Eya jema basari. Wagena mkwoti na yugu. Zigena tuya amba nyoku labanga. Tumega sitani. Nemo mana agama ngambu gundi. Simanya gundi yekaya inoru kuso kukuba sitani. Tetugenda kuangula sitani. Nze sitani kwe mani. Asobolo kukuba nebitundu watano kuchikumi kusaidi wanyi sa sitani. So, tu muzika neda chika bili. Njagara ukumanya. Nina che statement yenu ebe kiria. Buri muntu ye naru anise enchuka chuka narete chintu kumeza rekatu muagiri. Ngawa wade kizampo nti obote, waru wa majega Museveni, waru wa Gakaira, waru wa Galutua, lakwena, buri omunga kuba musajja. Ne wano, tuleme kunafu ya muntu wa ze. Wababa yesi ya ze ne kadi na vitia ne kayugumye. Arwane. Bobo wane kayugumye. Arwane. Jema kayugumye. Nawe kayevi oli mkwole wanubiru wanesa kulabanga. Monke master. Munangi waru wabama watachimanyi inti na tuwe wade. Ye kumamuchimanyi inti na tuluwa. Katomusaja wune ya maze mkaduku. Sawa nya. Sawa nya katisingata chigambye. Inze. Bambi teno, bachambu ni kati tuwa. Omudu ye na vayo na arwana. Okulaba, na teka, nebwa waka suseyo ka inja katini. Mm. Kamala, kaina contribution ni kaga seko. Besi ya inebi gambebi, ebi kuru nyo. Musetimenti ye. Mm. Faba manyi atisi, musebe ni guayaga loku jao. Akagambo front, toina wukasanga mu biology. Toina wukasanga mu physics. Toina wukasanga mu chemistry. Front chitegeza. Songa. Yagala tumalize shire. Kuliko nakala transition ni. Tugenda tandiki. Akagamba ko obugambo obo bubiri kwa makulu nyo. Walwataka kusula monke master baba mutegera nga sitani. Nanga to. So balekerawo okugaya abantu nze. Nzo mtu ye nari ngamba mbu tujako sitani. Mwe chitibwa. Ila sinagwe numba. Saji akoze sacrifice mganda wa. Njaga tumalilise. Sinagwe numba kubanga baba. Ntuba koze contribution. Ba wadeo bula mguwa abwe. Bafiridwa baganda abwe. Bafiridwa. Walo mganda wa besi jari kongwe jibamu sivira. Wabula mwana. Bamu sivire yo. Nelu wakubanti alwanyi sa sitani. Neba gambe ba mununule kuba Kongo tukolagana nayo ba mununule ache ba muvunani wano ba musibire wano bagana senga dala besi yali akolagana ne sitani oloza senga muganda te yalida wano so abantu balekerawo kugamba babalamu bananga abalwanya amanyi
muwagira abantu bonnanga abaze abalwanyisa sitani abalwanyisa monkey master mubawo obuyambi mubawagire nabagamba olutalo tebaluwana naki tebaluwana naki osobola okubeerayo nga samu kutesa byakola nobbe sente mu Bank of Uganda noziwa abantu abali mukola ki okulwanyisa kawenkeni kaye abantu abali e Bulaya edole muje bakusindikira egatta kinene nnyo ku lutalo kamera zeba kusindikira baze batusubizo tuwa zigera kuyamba kinene nnyo kubanga buli kantu akabi kajikwata ne kajisindika ne bakiraba kuba maka fana nyisengati wabadde bino mbera faza titwandi tegedenti faza government yabadde musindikido mutemwa mutte nalemero mutta ni government ne mutemula government yatemudde huyo musajja twali mulala irate bakule sente lipaza yasi ulwezonga omubbie nago bazenga bakubye bamutwaza mudwaliro tebamuteka mukaduku tumalirize soko abantu boye namba ye enamba ange yesimu elizilo musanvu ziremu nsanvu anamu mukaga mukaga munya anaki uliza kire cyangwa banonywa mukoka cyayi monkey master sitani kire cyangwa maya basajja abamu bakure ntondo nze kenera lika cyoka ntondo naye Tuna chetiri nzatagenda kuwangala mpaka gwa 13 nebo ndotake ntondo njaga lo basi bula na inga mbagama te namba yange simu eri 0 musambu zirem ana mwenda ana 3 mwenda 0701 4940 39 katurabagane till next time tugenda kuwanga tudamu tetujja kuzikiza kucha father Richard Mugisha tujja banyonyura of course kisinde kebalese kipya nebirale bisinga bwe bitokulanga Uganda foka Uganda mpya mwena abali willing okutuwagira enamba tuziwayo wagira chona chosobola neto bereyo nokola bot jakala kokera kono wisdom nokuba nokere sawa namba no. Katwa sibule baba. Bimanyi baba malala yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino bizinja awoku tewafu atira wajana bo wano mulanga abata saga zino channel zora beza ba doctor nabamu abalangira ko bulango batya